nga kasente kenkola munaye ntunulidde byo ikasente kenkola ntunulidde byo kale nga mu nyumba mbeera mu ebitandika okujja nga binkwatako webiti mbawa ekiwaya se oba kwagala sabbuuni bikye nzagula nanti twali banneiba awo senga yampawa akayumba awo nga mwensula taniko okumpeweta awo biki biki ngamba ha kati nfukumula sabbuuni awo nga nfukumula sabbuuni ebyokulya baliya nga mwanga agenda kunguba nga saba bina besala obuntu engeri gye nakava mu kyale nga besala kamini nebula nga amalusu gayiika saba bina siva ku mulyango mbeera nti nga naye nemukwatako naye nemukwatako Okay, Chris exclusive gwe mukutu kosinzidde okubanga ate otulabira. Allen Chris ge manya nyongera okwanizaako yonna gy'otulabira tweyanze nnyo tweyanze nge kale n'olw'ensonga eyo tujja sigala ngaate naffe tukuweereza shows ezikunyumira nakuleetera abantu abakunyumira mwanyi bulungi nnyo guno omukutu gwateebwawo okulaba ngaate gwongera okusitula abavubuka ab'enjawulo abakola ebintu eby'enjawulo. For the very first time I'm hosting a TikToker holding an account ngaina milioni emu eyaba followers. He's a comedian akola chetuita silent comedy and of course many of you have enjoyed his skits. Abasinga mwebuza muna Uganda simuna Uganda abasinga mbadde mulaba ebintu byenga buli omu yebuza ebuza ebyenjawulo but of course tumuina kushow onakola agenda tweyanjulira tumanye yani akola mulimu ki yajjata mu kino ekintu naye briefly ya kubamba bulira akaboze engeri jena mfunyemu ebintu bino ebisinga byewunyisa but otherwise junior kwali bulunye ku kamera tusobola kubengea tenso ngazi no zigendera dala maridadi sana wazigendera dala maso bulunji nyo tuli proud part by Maris Bridals Banbasanga Anet Plaza first floor batunda gomese zomle mimshana jamu lembe uwe bali bulunji nyo kubanga ensonga zona ezo kwambala ku mukolo gwo bazi kwasaganyiza dala bulunji nyo bulunji dala kale nore ensonga eyo katumwanirize ku show omulundi ogusoka ababuzeeko n'oluvannyuma tandikirawo Alan sanso kusanga Alan sanso kusanga amanya manya nze jura mukambajire anzali wanza lwa ya kalaji kalaji chiriwa kalaji chiri chiri kuwe Kuro jinja. Toweka kasa joramu. No, navayo ndi muto. Okay. Navayo ndi muto. Okay, joramu ani? Joramu kambajira. Kambajira? Yeah. Uyo gira ulimichi? Luganda. Luganda. Ngamba na ye kambajira, sidi ya Luganda, but. Sidi ya Luganda na ye, zeka ngambo bankulide mkampala munu. Hmm. Kati ebiyo. Lulimi silutegeera. So tumanyi lulimi roi na kuogera. Rosi lumanyi. Okay. Okuze nani? Okuze na jeja wange. Mm. Jeja wange ya mkuziza. Mkulidewa. Tukulidewa umasaji yao. Mm. Tukulide nyoro ansonga. Ya mama ebi onti tata o baba na abana yakula ne tata we mama we. Ebesi bimanyi nyo. Mm. Kwa jeja wange ya mkuziza nyo. Ye mama ni tata webali. Mama ni tata webali. Mm. Lamba kubira kune mbabu uzako. Mm. Nego kuzina jajo manjaja. Jajo ye kagwe tobie. Gutoye na ye kwe gamba. Mm. Tobie nyo na ye. Angamba mwana wange. Gendo. Onumima ingweti kasori. Anta muza kasori. Gwe. Eh? Tamuza kasori. Miaka ijuwe la. Mm. Nentuka na mga. Jeje vombu sente ni ula mwahu. Yeja na gambo wa sende zimbuze marenga nange ndi muto ogera gendo nonye sukulapo nonye kasende jjo weje jade ya subule manje bintu byachi bya business ogena nonye sukulapo nemba jjo jjo na subula ntunda kasoli mutambuze yo waronze olu nakuba batalukaga olose jalo ila nakuba batalukaga ali nchali muto ha auchaka yeto agira kubensa Sepiki ya kaso ya tesa ajili kao na ngubula walukaga. Kwa ya duela ila kubayi baya kulachi. Mm. Jeje wa naku ya mkuba na kubayi zawe. Mm. Naku jeje wa ya mkuba. Nasule sepiki ya kaso. Nasule sepiki ya kaso. Nga mkubi ya mui mpali chitetei. Mm. Nga mbe. Owezi nisa zari nge.
egundi ngakwa t-shirt nenga chikoma wano nenga munda to inacho uteredemu nenge sura unengena nenda batena tuka natambuza bigere sadu kana kugenda busawara bubi wa nkula bani walukaga ngebigere bikoyi bambi au nenga koma o kuwa bo itawala wow tulina jora mono TikToker yomu kubavuke sawa zino abaina following nene wano mugwanga Uganda ngazanya silent comedy okusali nyachi kwesa jwa mabibi jwa mabibi habibi walijawo habibi elio nadda unali ntudda ngandi era kugula we ya Google biche byo empandi kala nawandika mu bucha kale mukujuza mu gama mbonti njuze mu ebintu byange nebukulira umukujuza mu ntekama jwa mabibi ya gali nyachi nali njagala teke mujula mu bante ke mujula mu echebe na era cha jana winga obimanyi nayo mbutuo ko dite kama nasoka kwebuza jo abibi chitegeza chi kale abibi ngeno ku ya chitegeza chigamba ngo kaugeze ngo uli mulavu ngo uli mulavu wakati alaba ababa babitegera abibi abibi Nozo ina nayo kaita mwabibi. Bangamba chigamo cha Luwarabu. Chiri mu Luwarabu, chiri mu Luwarabu. Okay. So jora muwasoma. Sasoma. Sasoma kubelanga ugambya ka cent. Ko ka kulachi. Kagana kwa koma mu class. Pifili. Pifili. Ngwe chobo manya atenge ndo kuvayo iranga sina chenkozeche. Changu te sabi na bagoba jeja na gama wana ngete wali ka cent. Tegera kali kasente kati nze nkolentia era se pichi era se pichi ogela jitunda gambe mtaba ni chicho okoze nja tunafumbira muchi tegera kapto wakasoli oyo ngolo muteka musente meka kubanya manja galo kusegira mvubuka ali ye kifana nyama nyenti obulambo no hasebera ya dala mutwalo no mtu akutandika mufumba kasoli wa mtwalo ne jaji mtwalo jaji anatundire waka nze ne ntambuza ngo tambula kuva wapaka wa ha eno babo enzo tambula Kampala no mara kogwe chomanya enzo tunda kasoli akumanye nnyo ngalabo tambula enzo gamont nela kasoli oyo tosa akale tambula chinene gamont kasoli tambula Kampala mu marako zitegeera Nzo tambula ntukanga naba wagula lwakwa kasente kabakati. Kabakatuno wali olumu otunda nomazamu. Wali ugendo tunda noza eminwe 10. Ngulozera kati noba munti kasoli waba mutuza nusu bisatu. Nako nusu bibili. Natambuza eminwe nga 15 oba 2. Kalatenga nawo inachi we yagali zakamze akuwadde nosanga abana nga bali nawe chindazo wila nokugula ke chindazo chilia. Atosobolo woli de capital. Joram ono abatulaba story of how I met Joram anengeri jens jokuleta Joram kushowa no Joram banango kunyo ebintu byokulengeza abantu mubirekere waliwo mchala akola wa spice diana wo akola wa spice diana so mchala oya jangamba Alan waliwo mvubuka njagala omukyaze ko nali sinyumya nnyo na mchalo oyo just nga tukoma hey, jebaleko anti jebaleko jebaleko so mchalo oyo antukira ngama njagala olabe ku content wono mvubuka mukyaze ko mukwano gwange ate nawe yamba kale kuchikolere nze anti oyo nandaga video za Joram ngendo kulanga Joram ina milioni ya followers nange ngo muntu nalabanga video ze nenga sigena nkokebera ku following ye kumbe following ye bambi nene chemba mugamba anti muwe namba yange ompene namba ye era bambi nabimpa naye mvubuka mukaka munyo naye bwatugenda kunyumya mu story ye nasoka omuntu yasoka okundaga video ze yali Roger so Roger wamala okundaga video ze account ne bagitwala face nenjera bira so anti yaddamu okundaga era anti namugamba nemuga oba yoyo manager gwe yandagako so mumbera bwetyo agenda kuba atunyumizaamu kona ye TikTok engeje je chusizo bulambwe oba bulambwe internet buno engeje buchusiza
emberaze n'obulamu bwe. Joram anti ono akole wa spice omusango kyakuba anti ye yandaga nti bambi akwagaliza kwana gayi anti yatandika ddi otegeera ba TikTokers kuba simulabaako ku TikTok. Nene ngamba anyway anti oyo kangambe nali ngendayo okeyo ewadana nali ngendayo kuba ntunda bintu bya duweya ate manager loja customer wange nnyo lasula agenda abantu walala wonna tasobola era ngula ngamba wakiri kino olina kino tijana tubale tulawewe bati tutegeera kalenga anti oyo simulaba kola kwa duweya oweereza aduweya mpeereza olumu onsangawo nganze nganze akolaki gwa balancing ebitabo byonna mbikola kuweereza balancing ebitabo omugaga yakwesiga kuba kama wa mtumide kukuba baba mbeeredewo nnyo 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 bosi wange oyo mwagala kati mba ndi awo ngenda kudduuka we dduuka erinnaanye awo ngulawo ekintu nsanga anti anti atunula ku simu ati atunula kaviiri guno omutima aga nasi gwe yazanya vidiyo eno ey'okuyiwa juisi simanyi oba mu mpale ngamba yenze yasanyuka nnyo bambi yasanyuka n'asanyuka emugamba waawe twafuukira ab'emikwano nemugamba anti okyondabye naye nange ndi wano nanga bulijjo oliwawo nemugamba ndi wano wakumpi lwakuba munnaye antu abantu abasinga tebasobola kuntegeera abamu azinza okusanga agamba nze mbali simanyi oba obeera na muno oba oli wansi ki oli mu Sudani ngamba anti oyo tumala banga nga tukolagana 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 n'agamba jayaga kugulawo TikTok muguze naye ngaawira agalaza nnye kukyenza nnya naye akola eki era nekumakya njogeddeko nera nga naye agala kukola ki kumanyika kuzanya emuga anti tugenda bikola emugulawo mpya naye lwakuba munaye si kirungi lulengeza muntu nzichunye lengeza muntu lansonga senga ntengeje yalaba mu video eyo senga na mwe matirirako lesande tusewa kuba kati anti na yali ngange yantu usawa wanu kati wendi so ogamba anti anti oyo wa spice oyo ne akoze chamanyi okuntu usawa ngamba muri kuduka onyonyola mu anti tuli kuduka munyonyola mu anti mugamba anti nzanya content ono na ye bintu bino bangamba sikolaki osanga muko omuntu nagamba paku sente walengera viewers zokuba yize sente era ne anti yasokerako ulanzova paku sente nga anti YouTube kwa nkola video na sente sente butono naye nakwa kati anti awo nangamba nemugamba walu nemugamba walu omusajja gwenjagala wa mugamba wao msajja gwenjagala ne mulaba ne sinamu manyali nya na mugamba ne anti omumanyi kuba sawa bina abira wa spice na ngamba kituufu so ne muga soko bikole mu video zezo ayinza okuba mwali abikula mugamba oyo togenda wala mugamba oyo mwagala na ngamba ono ngenda mukutuusa nga ne mulaba nange ne kanya mubuuzaako mubuuza ne mugala njebaweko nanga kale nagala njebaweko ne mugala nyoyo badde mwagala nkola ekisoboka waki mufune musinkaneko nangamba ngenda ginoonya naye sogerangako naye tusobola mugwira bugwizi ne mugamba kyo kituufu nange nkimanyi nangamba ngenda kutetenkanyiza natatenkanyiza awo era olunaku eyanfunira enamba yankubira wesimu joramu ajimpadde yanguwa nadukirawo ku geti agulirawo ku geti ate nijo nti ogenda wasipesi naye kwolunakonkona nno kwolunakonkona nebanzigulira kwolo naye nga nze ntyawo kali nengamba nti wayi wamukamawo nowawo ekitiibwa si wakuwa omumanyi togenda genda okolaki nenkonkona ngamba yiino najimpa kekukonakayo nkweza message naye kakasa nasooka nenga mubanimba sati twasooka serious nenga nakyakanimba anti ono nenga
Angejata nimba angako. Ayu kamutufu. Nenjifuna yalu nako nampeleza message. Kati. Nako nakuweza message nampeleza nenga. Ndozi nga siri. Nenga ndozi nga siri. Yoli nga mumanyi. Oli mumanyi na wawa yukira mwogezi. Kumbe ndozi li chukabu. Eee. Lola message ni wala nifuna mkisane. Niyanziza webali. Wakati ndi wano munnaye ensa yino kumanya jola mbyokola echo kitufu ye anya kuleta ku TikTok banyawo be walabirako no gamba anti ne jola munange sasoma sakola chindi wano kwadiweya ninange jola msolo chikola TikTok echa singira dawo kundeta ku TikTok nino mu ono brisha brisha cash brisha cash I love video je yakola ngatadeke nkofira bana bya comedy store inago yali addamu we bato nebuzo ono mukazi musajja muvubuka muchi abamutegana bagambo yo no muwala ngamba eh ngamba uba musasura ngamba musasura ate ngesa wezo nana ntanzo funo mukama wangaze ngateka kensa wezo nyaka gali yao Zindike nsawo nyaka gali. Ah! Nga ne banaye wa TikTok esasu asobola jukuba. Siri muyimbi. Sima ibya comedy. Sima nyichi. Ninga aba nenge ndafuka diselib. Eh, ilagera. Nkola ya video yo kuzigazi yo mumwa. Ninga zi ya mumwa wenti. Nwa iko followers ba viewers basatu. Ninga mba ha katonda alavika. Nanya gaiza kuba selebu. Ninga mba why? Ambe ku TikTok aone soka njigira nteka video mu nenti la unenga kati yodi yachikoza ati zenga nkoze ya manyi egani nenge kati ku soka njumula mu aona kasimu ne baka benga bamponye nenga bamponye kama wange na paka senta mwezi gwa guwedde ko nengula mu kasimu ngiro uyira batandise TikTok esasula kati chuchampa amanyi nenga mba kati TikTok ebe esasula Kali kambe nga nkula wano, nane TikTok wensasula. So utambulira ko muzihama nga SZ4. Nzigula wo TikTok awo. Kwa mujigula wo. Nkula kasimu. Nenga wakanteke mu TikTok yenu. Nzile mungi kube. Ndeka video. Bampezezo mutwalo. Kwa kola video zeta tegereke kananga siri sebe sekiriza amumbulo ntio ba sina kitone ya sina kitone ya ngwe TikTok ngendo wa teka zi video nkubyo omutwalo ha kama wanga uti asoka byagala sawa bina TikTok ngamba ne jam tunaya TikTok ngamba kitufu ato wanu enjaka center akawela ate eno sinafuna Okendeke TikTok. Olugo kola video chikachi. Bine byaba ero kudda mu sound. Nudda mu sound. Nga ola BRISHER nange bina linkole ebyo. Ani ngamba kati TikTok era kanso. Kenjiveke inzo kungobesa ku mulimu. TikTok nenje sonyu wawo. Kai mukama wange nadda mu ina video je bamulaga ne munyumira nnyo. Nagenda ku kidole nenchu wewe ta bino bidami. Nenchi weweta video ya munyumira nnyo wanange natie yajukola nenga nzajukoze tegeze mbankoze eri nsoro kola ekirala nenga TikTok awajinganye kati ne password nga sikyabitegeera binajuzaamu nenga mba kati koze nti okuddamu okugulawo TikTok na TikTok eno senga kamu kwa kati kumpi mita na senga mukama wange Nava mwa mukama bwange. Nafuka senga ukasenga. Kitofu. Nimugamba senga. Anzigulo TikTok eno. Na ingenda kuba nkola. Na ingenda nkola ki. Nzanya video, budo wa video, obwa video, obokola obwa kola. Nangamba nangamba abana bali ku TikTok tebachi akola, simanyi biki bauza TikTok. Nenga abana elaje bali kitofu. Je bali abatakola nenga tichi. TikTok. Ngamba senga ingenda kuba nkola. Nzira nange ku TikTok ati wa TikTok eyo video wawe jinateka yao nekona account techa atambula
sicha ima password ngati nya kugula wondala nenjileka e account nojileka nenjileka era no kati jeri no jikebira ajita batya no jikebira ko kati sawa zinelike linya Joseph eriko Joseph wey okay yena mas kati ngamba senga TikTok cho kitufu muzimu gwe waka omuzimu eje wafe tezinjikiriza kya kubera kuki ku TikTok yaka nyine muzimu jingana kubera ku TikTok ndayo nga era basajja wa basajja begomba negomba nga basajja banja ku TikTok banje benegomba nga nga babera masajja unda fitwa kula chi fitwa kula chi katunda we tuli bali bayino musaye nafe tulino musaye badu ebali mu Uganda tuli mu Uganda badugavu tuli badugavu nefe twakola chi wae nechogera nenchirekawo nangulira akasimu awa akalakasa senga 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 nga kwagala mukama wange chogwa ngambye we mukama wange mwagala hardware ya mweriwa isama road yawo kumpi okuyana spice awo aonga kama mfuta akasoka akashere kwa kama kashere akasoko de kuto ya kujamula beko senga senga ange mwagala nyo mfula na senga bakumkama awo nga ye bulicho yagala chikuwa nemugamba senga mfunye mu buzivu awalo na da unagama nemkwa de yo mtwala stegera uga noli yako nogili yako noga kansitike kone jeja wange nagamba nagwile mtu nagwila nevi mtu nagamba toa lako kujeja we mtu matomado ene chukumi atenga nezu mweza agenda zikuwa ugoza babosi wuna abasinga batono nyo batono nyo nachovula wangama mbunu nti tigenda abangu huyo mugo nagoba abangu huyo mugo So senga nguli akasamusanga akalala. Senga nguli akasamusanga akalala. Ngalo gena ku TikTok nga ndaba video za mwe. Kwawo video lije, wawo video je wakola, bela wawo video je wakola. Obo wali ena video je wakola wali ku kuwo bichenu. Wa video nyingi kuzoza nyenu bayimbi, nguva bakeno. Ngama neba na, nono na yaze. Awunze kugaso kero kulaba. Ya kai laba na yazi ne sinumanyi nena seka azaba kwa video yanyumira nnyo na neti jage na ku TikTok mzimu jangana yage na ku TikTok mali banga mali banga katuguna omwaka gwe nnini nengwa nefuna akasimu nentani ka TikTok endala oina milioni emu ya ba followers ojiweza mguno omwaka miezi eri miezi kaguno karagu gwake ba mugu miezi gwakuna Emi kuna eyo eyo mwezi gukuna ezo nduvanyuma ya video je nakola ngandi musauni ngabansale mviri chikazi nechija nechiki singa eyo najira banenzi eyo atene njimba mwazi sala negenda mu emu ha ayo lebe nebaka na game sio ne tegede nzita kola video mbala ngendo kera kumache kuwe milioni enda eyo ngede ko milioni enda Gudu natambula ne obuza bwindi obwe wajira binata ajira bi nga zenchete kamu ya ndabye era nga muita ko maso nkole bwindi abo ndabo ba ya ndabye ndabo ba ina chichage noku chichage noku ogera ozitagera ne nkola anti babu nda ne mubira na kone mbaye nenga tajimanyi ngamba uyu nga tandabye nkole ye ndala Champa hizo kula huu video ndala au ya maji wale video jina kula ya maji au nene kuba aim nenga video jenteka kuba aim video jenteka kuba aim edukira wala ngamba kwa mwe nene sio nene tantegera zi tv ne zitajja bbs te yajja ntv te yajja mbs te yajja buke de te yajja nenga ne zino wale zino zafe zitandikirwa ko na zino zitajja Mwineza for the time. Mwineza mweze mutandikira. Wao TV zitandikira ko. Wao zizi. Ngarunatu kuzikabeja. Wao zikabeja ngajyo baba ne bagaba bugambi ogenze yo. Oho. Chalo chona chigamba kati jula muserebu. Ali zinene waga egenda. Wao zizi za feza wansezo. Zo munyiga ngajamu kali. Zo.
Ngambo ulaba tezajja. Tezina wakujia nkuba M ku M. M ku M. Awechampa iza nyo genda kugundi. Kwa akaunti ya ngambi uzibuchi. Teba mmanyi. Lee mwenyimbi ampita. Ntoba jekumuna ya jangu nkule yao challenge. Ngambo heba nai. Sisi limu Uganda. Tazi wafuka selebu. Ruina rinchina. Ulimia ulimu bantu papayika. Nga unyingi de. E yadu kama angu. Kwa bulimu wiki. Nafuna anga ba followers emitwale 3. Bali banji. Buli wiki. Kwa choma nya buli lunaku. Ngeno kera message. Si buli lunaku. Wata yuda chikanga 3. Ngeno kusanga kwa mutwale. Nga followers. Ulikubi kula mutwale kwa followers. Ngamba. Katibana ba followinga. Bali muse no te bali inu. Wachite ba mpita. Kulira. Abaina followers emitwale 5 nkumi 5 basiwa ku TV basiwa muzi kamera ife tuine empewo zitu samira ko ngale tutumanya kashitegera ngambo wae alinda kasera kan kakola chikalija kajja munna ebintu byakatonda bizibu anzo kuwa m nenga antu bakola nenga tebana kuteka ko masi ushitegera na kuwa mlinga na tubakula nenga tebana kuteka kumasi uwa katundu mkisagu sula watia tumana chicho okoze na kujia kachechinu chingambi katulaba ndiwa chechinu chingambi aunt katunda ina wako levi nitu chitofu katunda ina wako levi nitu kwa saate ganti aunt yoyo nikolachi ndi musanga andi aunt saate gambu nti alimpanachi mnaba nitu kwa alagana wakatulaba ntu lakati ntu usewa nukwa na hizi kusubila kumbunu nti ndibila kona hawe chochi alamu na hizi kusubila nga ulaba ndiwa nchini ngami kato mkisa guwa katonda guo vichintu che tukola vichintu che tukola ino teka mune katonda kwa vichintu chokola teka mune katonda kuwa che chitufu tomanya di kati tomanya chicho genda bela tomanya kuwa zi saina chitone neche chitone seama nye jechava chata niko zanyako oyo komedi ngatali mu malobozi atabantu yamulaba osanga chigala no osanga natalaba natalaba na inzo kuba yajira banu baji kulonga yajitunulira mu wati kwa ato osanga chi ono babo banu osanga mu Sudan ngajiraba na kusanga na ogane babo chintu cho ruzungu echo na ogea nenga biya ogele uuli na nenga ubidamu nga uzunga utabu denga lunji nenga umudamu nenga biya ogele uzo kubitegela nenga mba na kusanyu kila unuotegela nto ya jilabye echo champa amanyi nenga mba ulaba ya soma manyoru uzunga amanyi video ya nga nzata soma wachi chukola ye ndala chimpa nye amanyi nesa ochimanyi mubalenzi Uganda wano abakola TikTok gwa singa following za singa following chintu echo muna balenzi baba wala boba anja baba wala tuinayo Brina aina 1M tulinayo Angela Sama na ya ina milioni 5 kati balenzi wale tunafuna wa milioni balenzi chochi tufu balenzi waliyo ni wa milioni waliyo wa milioni wale chali aina mutwe naisi menti wenu Uganda ula nga nange mba gambie mutegede wawo chali ya ino mtu oyo omumpi omumpi enyo oyo kuwa na naisi menti mna Uganda oyo na ina ya kubi M na ya kubi M katifuli mubabili mu Uganda la kuwa mu Uganda tenza chasizo kuwa views echo nche kakasa mu Uganda tedi ansinga kuwa views tali iyo atisazi notunda chintu cho abayimbi wewa kutuki idobako ya kuchalenji abayimbi waba chaloza tuli wamuno abayimbi wa singa waba loza siri wamuno kwa nzo kusanga na kuetekeza kwa njinzo wawe na sanga runabe na kulabuati nara ikonosu wa Uganda abayimbi yao sina waba tu kilira mganda wange abayimbi yao wati bakaluba abayimbi bakaluba okay abo nja kukonnectinga nja kukonnectinga jolam okoli na abayimbi abayimbi abo mbeta agira dala okay mbeta agira dala kwa TikTok ofunya mtu nafunamu TikTok katina kuzino mfunamu kwa butono tono
abana bayita kozi business ba upcoming nagamba nkola kulimba wange mugana wange nyinawo kasente bwe kati nyine mtwalo 10 nonga kaingenda kuisiza mu kukolere TikTok ekigendererwa kyo kimbulamu oba kati dream yo engeri TikTok oba internet eno gye kulaze kubulamu bulala gwe kicho ogoba mbulamu kati ekitufu ekyo nkigamba ne family yange kabeje jja kabani kintu kyendowooza nze okuzimba kinene ate ku myaka gyendiko oyagala kuzimba nyumba yo enyumba si kuzimba nyumba kale bana abaana bana babonaabona kwanza embeera gye mpisemu mbi musango mwana akukusola muyitako nga simuwadde 15 baji tuzigabana omwana mumusanga nga abonaabona oyagala kuyamba abaana bali kusitu kyokyo kinumiza ddala omutwe kinuma nemba nkyogeddeko bampulira nosanga omwana omutaka kuba haso aha mwana abonaabona oyo kuba naye aba alina ekitone kuba ffena twazaabanga tulina bitone kuba nanze nange saasuula nti nyina ekitone muganda wange kitegeera naye katonda olaba anje nangamba oba tuwasoma twakola ki tandika ku TikTok kyekyampaiza okulemera ku TikTok naye sina kitone naye nga ngiremeddeko akaunti nyinanga mukaage ze nakagulawo naye nga bazitwala bazibaninge nanze erabira naye ekyo kyampaiza naye ngamba era omwana ali ku kkubo abonaabona aba omwana kale waabwe nga bamubonyaabonya kinumiza ddala osulawa sula masajja wajajja mukama wange era mukama wange eyo kuba tubeera senga ngambye oli wala tewaka tuyo kumpi basatu kati ye wasenga watuuka wooti okumusaba omulimu nakuwa gwataasoma ebitabo manyo bibala senga era bingi byenjigiridde wasenga kwala togenda kunvuma kigambo stupid nga sikimanyi osegeera kwakati era tojja kinvuma mu luzungu utakitegeera senga wampamba notya okuwa omulimu okuva mu kasoo senga mama wange omuto baali ba mikwano nnyo ne mama wange omuto naye nga nze sikimanyi waawe bantu wane bantwala mu kyalo nkuba ekyalo naye era ekyalo nga weokimanyi nkitabula naye senga mama n'agamba nyinawo eyo omwana waani wa muganda wange naye alina amaanyi era nga nze ne ku kyalo bakwa yiika ezo ne bakuwa 10 ezo 5 n'olima yiika jolamu osobola okulima yiika 2 ez'ettaka abanono 15 ate ogenda otuuka wakati nga 5 zimazeewo naye ate nga kyabanja ate nga olina oddirima kati n'atuuka n'agamba nyinaeyo omwana omuganda nga alina amaanyi